Ebibiina ebina ebiganyuddwa mu nkola eno mu kitundu kino ng'omukiise wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Masaka Lieutenant George Walusimbe bw'ategeezza nti ensimbi obukadde 10 bwe buweereddwa bano basobole okwekulaakulanya nga bakola emirimu egitali gimu. Sente zino olwaleero esukka mu bukadde 10 n'ekintu, naye nga bulijjo tewabaddeewo nkola abantu okutegeera nti gavumenti erina sente zebawa. Olumu ne mufuna sente ne musirika ne mudda okukuba gavumenti emisumaali, terina kyetuwadde. Naye nga kino kibadde ne pulogulaamu, emyaka egibadde zibadde sente zino zigabibwa. Akati nno gavumenti ebawadde era ekyeyongera okubawa. Kati mbakuutira, sente zino zetubawadde tuzibawadde mu kiseera abamu mu baganda bali mu Ramanzaani. Saagala balowooze nti tubawadde zakulya nyama mu Idi oba kugula ijaabu, oba Abakristu abetegekera Christmas nti mugule tunazigulamu engoye za Christmas. Nedda, muziteekemu ebyo byemusabye, ate tugenda kubirondoola. Ekisagala kubalimba ono chairman byabagamba mbukwata aa nze tujja kukwata bona oba tewaziteekamu ekyo ekimanyi kyokukola nga tukuvunaana. Ssentebe w'eggombolola y'e Nyendo, Mulindwa Michael, asabye abatuuze be okukozesa ensimbi zino obulungi. Wabula agamba nti mwennyamivu nnyo eri bassentebe ku byalo ebikola Nyendo Ssenyange olw'ensonga nti tebaalabiseeko ku mukolo guno, ekintu ekiyinza okuzza emirimu gyabwe emabega. Executive zennyini teziwera, ate nga sente zitwalibwa zasabibwa abantu okusinziira ku muwendo gwabwe gwe balimu. Kale tulowooza nti bonna baali badde babeerawo ne bajja ne bakwasibwa sente, buli omu n'abeera kalondoozi wa munne okulaba nti sente zikolera ddala ekyo kyezasabirwa okukola. Kasita olemu okukola ekyo, bamemba ne bajja babiri basatu okujja okufuna sente, abalala basigala mu butamanya. Ate nga bw'omanyi, sente kikemo. Omuntu bw'akwata ku sente, newankubadde ayinza okubeera nga muntu wa mirembe, muntu wa mwesimbu, naye ebizibu bye tulina bye bisinga obungi okusinga ne sente zetulina. Kyova oyagala abantu babeere bangi, babeerewo nga bakwasibwa ensimbi. Kyekenge bwe baweebwa, buli omu agigoberera. Ate n'abeero si era omulundi omulala kikomye leero sente zino okugabibwa eza CDD. Abeero si ebibiina gye bisangibwa, tujja kubayitanga nabo babeerewo. Okusooka tuteeka okuba nga twayogera nabo.